mulagiridde agenda kujja muwadde n'ennamba yakubiri in case alina watuse n'abula then ojja mulagirira atuuka omu receiving ajja ssaawa mmeka wabula simanyi kubanga nze gye bujaenda kuba neebasa era bajja kukunkona ojja kuvaayo naye simanyi saawa zagenda kujja nja mulinda eyo gwali ongamba leeta omukozi omumanya nti bulungi saagala kulimba simumanyi nnyo naye ate mukwano gwange amumanyi kubanga mukwano gwe mukwano gwa mukwano gwange something like that nasubire tajja kuba nampisanga zanakanja sikiwa tewali buzibu kuba kyetwetaaga mirimu gikakkane mukoona kisusse obungi lekera okukanda emmere ate ebiguwa ate mwekubi ne baba era olowooza kunakanja kataliwo agati nabayo nze buli bwe nkutunuulira nzijjukira munakanja kakuba atya naye kasita oleesa n'atutaasa entalo zammwe wabula baaba ebyo tubireke tetubyogera naye kakati nga tonnagenda nga tewambuulira bwogenda mu ddwaliro owavaayo mawulire ki anti kakati wemba sagamba kitegeeza sirina kinnuma era singa mbadde nina ekinnuma nandigambye oba nandigambye bampe ssente z'eddagala wali osesema bwerere Hey.